Ombiri kwa mgenzi Mathias Kasamba gujidwa makaga A plus emengo kusawa nyezo kumachane kutwalibwa kwa kereziya ya St. Joseph Centenary Mundeba. Awatekedwa miseyo kumsabida. Father Dennis Wallen Chibalama kulembeddemu misa nga yetabiddwamu amyuka President Edward Kiwanuka Sekandi, Omwanika w'ennyari Mulozi Namayanja, Nampala wa Government Ruth Nankabirwa, abaka ba Parliament ya Uganda n'aba East Africa n'abalala bangi. Father Chibalama ayogedde ku mugenzi ng'abadde ayagala ennyo eddiini ye ng'okufa kwe kulesedde buddene. Asabye President Museveni okutuula mu nsonga y'abaana abaakwatibwa mu kwekalakaasa okwaliwo omwaka ogwedde kubanga balina obuvunaanyizibwa. Namwandu Nalongo Christine Nalunga Kasamba ne Mulekwa Kiweewezi Kasamba boogedde ku lamba omugenzi era tyabadde muntu ayagala ennyo famire ye. Kulaba kaba Parliament mbaka Charles Bakabulindi ayogedde ku mugenzi ng'omuntu abadde akolaganika naye era nga tasola. Omwanika w'ennyari Mulozi Namayanja naye ayogedde bwe yasemba okusinkana n'omugenzi. Yatuba ekyambanzi naye aba yakatuba natandika okulyanga sauti ya bulungi dumu bila kumwe zibazali na mnana kutuka mnana kwe na neka kumi ya wako kumi ya wako kumi ya bulungi na penti na mpaktidia. Margaret Ziwa akikirira abaka ba IRA atendereza omugenzi Kasamba olw'obumalirivu bw'abadde nabwo. Naye njagala kumwebaza kubanga mu bizibu ebingi ebyo bye tulina enga mawanga ga East Africa ye yateekawo enkola nti buli kimu kisoboka. Nankabira ku lwa gavumenti ategeeza nti beddiza enteekateeka z'okuziika. Abulidde abakungubazi nti omugenzi Kasamba alisoma omukululo. Kasamba byabadde okutumbula ebyobu fetuyo za Pulezidenti Museveni ng'atuukiriza munsiko yaffe eya Social Economic Transformation. Omulambo guteereddwa wabweru w'ekereziya abantu bamukubiddeko erise vanyuma. Oluvannyuma gutwaliddwa mu maka ge Kakuuto gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya ku ssaawa 10. Disan Mutyaba yakusakidde Gulu Club Kede TV. Nalongo.